Eyo weba sound ewulira boba ompulira bulungi gamba sound edaya ize. Boba ompulira bulungi ga sound ewita mugamba nti ya. Bwebanga sound ojiwulira yagabe tekako ekigalo. Kuba ndazikulira mulaba tazo okunda yivati nga setekana kungira bawoza nti sound kuli sound. Boba amaguwulira uli ku sound tekako sound. Boba owulira sound ngo sound ojiwulira ko eritekako. Tekako ekigalo. Tekako ekigalo bla tekako ekigalo. Sound oboju yateka kechigalo, sound oboju yateka kechigalo, sound oboju yateka kechigalo, sound oboju yateka kechigalo. If you hear the sound, mpe chigalo. Sound obako yateka kechigalo. Yo, sound oboju yateka kechigalo, chenjagalo okumanya. Sound oboju ulira mumpe sigino, njagala sigino yechigalo chino. Sound kiliyalo alitazo kumbuza buzambu sound. Yo. Tumira DJ wanga singo kubero wa manya mu America bita DJ Benanzo yalayira afira kwa afira ku mazima vituli buvuka vuko budda ni kwegulya museveni mulimba Uganda bangi binyina utanse no kugata so bawa kula mwe mu manyi mwana Benanzo bali kulemera ku mazima mwana omusajja omukulu alina abana alemera ku mazima tabira mukutia Benanzo kye nkwagala kecho muzeyi nechi yala mugana wange you inspire me as a father because atena isima imbo lina salo ngora sujja kogera mu inbox ago nakagategira salo kuva de Benanzo but anyway uli mchala yena ali kumukutu guno ngwagala nnyo Cowboy yena negase ko nkwagala nnyo kasobe wa NUP nkwagala nnyo buli muntu yena inagala nchoka nkwagala nnyo niwola links mwena nkwagala nnyo Yadala abachala kwa abachala mwe singendera okutumira mwana baba tisatisa nabde ngo uli mukazi ochalemedde ku mazima mwana kubeda baba tisatisa nga kino nsiba nti bagamba politics yali wa abachala mwana ne politics mwana mumulemera ko mukazi nakuze walimina ku kintu kigenda viral sabiro so thank everybody na dala abachala mwe nabenyigira ko mwana banakazadde bigwanga mutarafi okusinga n'abasajja omuchala ngo aba video yange ngobera mu politics onyigira mu kibita politics we Uganda mukatonda mu gulu nengo omusajja wali akubagana mpale nywera migwa manya gwo musajja mu nyumba so bobo oli muchala nga wenyigira mu politics kitegezo representing echika Uzensinga kwagala bachala the end of the day because men at the same time omusajja obosoro kuina amanyi so kuliga strategies okubira nga okola nga bwezi okwijja so mbagala nnyo de wala links tanikira kwana Mujja kutuso nyu website bisite kola video ne bazije group baje kutema kubana government ndo Museveni yagomba gundi mu mana ne baje video eyo kati itandise bwenti tambuza akatambi kana kutebandaka kwata bakwatira muddala Pastor Wilson Bugembe Sina nyo chengena kugera ko Pastor Wilson Bugembe olwensonga ati musajja wa Mukama at the end of the day ne musajja yajja buzibwa ajo ne yefula ndino ndi pastor however ngena soka mubulire mu dakika entone nnyo just nga sinna igenda maaso Bugembe ngena kuwa just ka package katono nnyo kalowoozo eko kuba mwana mwe mutuletero tuwalise mmala tenga muli basajja ba Mukama gozo wali tuseko ko kugonda ogamba nti omwana data ku mukutu navumanza omusajja wa Katonda nangamba ndinge mmala Ne we are tired of you fools man. Ababera awo muziberanga mu supporting ebintu ngebyo. So many injustices zigenda maso temwogera. Kwese ekitutu kyo government abantu batta abantu bagwe pass. So kwata bukwasi mwina n'okufunya n'okuzza munni. Kwata bukwasi platform eyo gikozese. This is why aba indigaza mwezitabuse. Endigazi getinza stress ziganyo okukkiriza. Fetwali bana bamwe bamukanisa gabe mu bino okusumba. Gwe tewegomba kubeera nga penga ali ku kitutu wali omukonvertinze into mu busanyi mu obulokozi bwamu. Nawe manyo chego mukulaba abantu baba waya abavaako nga basala no mudivert nga no mugamba kati ono mwana nze mufudde kyali ono mwana nze mukyusiza yali bwati ne mulo gute wegomba kukuze kulaba nga transform nze mbulokole mu bulokozi neza ngiriza to kujja bulokozi nga muri bali yake ebigenda maso obiraba nze kisinga okunyiza kugwe Pastor Bugembe vuba banze mwana saga na kuokera kola style kisinga okunyiza kugwe Pastor Bugembe nti gwe one nga boy ndagenda mu parliament you are one of Bobi Wine's best friends or closest friends nga nti wajjo ozunga n'okuzunga na kwa kulabo ezi mazigwe nga wakuba ekisimu simanyi kiringa tafali kabita bile wali ogudde n'ogwa mu gospel music no yingira bino bisachula music Bobi Wine yakuyingiza noja na kuwa collab this is why I'm bitter with the two people nze I'm bitter with two people abasobola okubanga balina sobola okukyusa Uganda gwe no mulaba meta juye na kanyomozi igwe niko beta juye na kanyomozi I'm very very bitter and very sad because Juliana Kanyomozi ku platform jalina ne dobozi yalina alise ndeta gatukubira kanyimba naye amanyi Bobi Wine yamunje you two people you two individuals imwenja kubafira kweso nga nyiga nyo kubalabanga mwana zemwe mumpa n'ekyokulabira koze kyesiga mikwano olw'ensonga bwe ndaba abantu nga mmwe mwana nange nesika mune ngamba Cowboy wono jate kati jwana nakomona akola bo post na jana ngamba muno inspired loads many millions and millions of people where are you when Bobi Wine lost his driver Juliana techikwata kecho where are you
ngaba Nubian bando kwali va ku Bobi Wine muyimbi munno Nubian ayimbe ne Bobi Wine nga tusula bako kola ko post Juliana but you come out of the blue and look how in the roja no take out your post mu inspired how many youths you've inspired millions. Don't talk about the inspiration, suck your mother. Talk ina kubintu mbade biruma Uganda ukira tina kalubaka kutemu watch them know obuvumu but because you're the only first female artist go bateka mutule tubonge nawe. That's why you were sitting. You know how much I love you Juliana. No kugira ko manja I'm even bleeding. You know era research manyi mkufira ko zitedi best artist mu Uganda asingira gwe Juliana. You know wani wachipenga akugera ko atinga ntimanyi bulungi nyo tinkwagala nyo but I was disappointed. I was totally disappointed mumu. The same applies to Dr. Mukimanyi Pastor Mugembe. Pastor Mugembe yagenda kubasabize. Pastor Mugembe chimu yagenda achidukira. Buli chimu yagenda which kind of pastor is that? Mwana tosobola kubeera pastor the same time baga kwefula mu celebrity. You understand? Oyina services gwe zoteeka we mu chanisa zo n'okuba abantu sente n'obabba mwana. Nero kubati ndo watu kati no let me tell you about this osaga. Timba temani. Pastor Mugembe ndo chimanyi wale wakati yake yagenda kuteka Bobi Wine mu kanisa. During Bobi Wine's presidential candidate. Nga anonya kadu campaign. Kati Bobi Wine aleke campaign za jemo church mu celebrity night. Olina amagezi gwe mazi. So Bobi Wine nakaluki agenda yayina ni mwana muta bano basajja basiru. Bobi Wine nga ye Bobi Wine ku kintu kye yayita mu nganonya akalugwe botegeze celebrity night Bobi Wine olite mu kanisa. Abantu bakungano bajjeke ebi buli olinga amatako mwana. This is the same thing that Farida Nakazi. Farida Nakazi, we don't expect Bobi Wine aje kumwasuze mucho kubereze. Wasuze mucho simanyi kaze ngizo kutya kumwasuze mucho. Wasuze mucho ombuze ki Farida. Tudde mazima. Nze tulete ku show kugina kumbuza ki Farida honestly. Olete omukulembese gwanga mbuze. Akubulidde mwana, akubulidde. Sisobola kujja ndi mu campaign mugota nazo kweze ku Twitter oteka ebigambo gambo ebekisiru bichoze bitya because oransirikira message anjono na mwana omuntu mwana va ku simu yange mwana story chanja kala nyamwana ngana ba mpe mwenda chikemo ndiko Farida Nakazi benyabo nkugamba nemikwana je obuziba bato mwali mu okumanya nti Bobi Wine abadde bukose yegende okubeera ngeno n'abantu tajja akyaliko Bobi Wine takyali muntu ali regular nemwe mwesiba kweko kantu akamu nti Bobi Wine okuba nti mbabadde omukaliya ya mubadde omukaliya yi mwali mu okukimanya nti the man is the next level. So kugembo mwana no kwetereza no manya kati bimu tsibu kimbo jja kuba okyogera kubasamize oyogera ku buli kimo kigwira Bobi Wine okuba yakugamba kugambya kanota attend one osa pastor Benevis manyi bita smile celebrity night abadano nyakalulu nego you had a strategy okwese Bobi Wine manyi mukozesa mwana kwa mamazi you had a strategy Bobi Wine aje mu kanisa yo gotekewe ekibbo mwana mufune set. Who are you to curse someone go suck your mother? Mu pastor Mugembe cursing someone who can you curse? Suck your mother. Zenjoge the pain olinga amazi. We are bleeding in our nation yogera mu pastor wasomera oba pastor gomanzi. The title you're carrying is just for bantu bakola fraud mu Uganda anti pastor ogenda ku machambo gambo ogenda so okasingo. Does even pastors even curse? Olinga amazi. Who are you? Mu pastor Mugembe okasinga abantu ogenda kasinga ni gomanzi. Oya ojero wino kulinga kitebe kyegali bakulesere solingo omunyo bakutadde mu TV mboyo na opinion news egi bapa ndi musajja mukanzu kyogenda konkola ba bishop abikabe tufiridwa mu strong bishop ba mu tawa ne bamulete kozi mask za police zimu tabasajja ba muwaguni kuba itabyagala ngato kyogenda ngako nani kwa kongo genda ke wagundi bana papase base bayiga njo moto otuteyo mmera abana bo barabirire. The same applies to NBS. Najja nenkola video banga mamupengo yononye business z'abantu one before mudde mulabe videos zange because mba nkola video I don't even care about opinions z'abantu zenjogera kintu ekindi ku mutima mba nakikubiye mu data I came and talked about NBS abantu muyomba muno that's a big farm jono na penny what is that my president doesn't have complaining ako today nabagamba kini kaliso kuva buyatta muganda we mbagambe yo gundi yo mujaba ya mafia mwagana
Nembagamba ne programu ze muyitezo zi anikati karakata zonna ze mulaba ziri politicalized strategized nga wochiulya zirimu ebyobufuzi bingi mwagana nemugamba penge yo nduguyo nemba wo muvubuka nembagamba derezani iso agent bamuyita simanyi ture na mulabi azema akoze video akuba Bobi Wine nembagamba politics ona alesa abantu politics atunza abantu ku internet naye abantu babiga akatiba nti wekwata ku Bobi Wine ofuna abagoberezi nene bagamba mwegombe wegendeze buli kyemugoberera ffe tubaddewo emyaka 10 mbadde wana musiru here I'm not going anywhere big up Henry Kakensando gwa CMwe big up Lumbye Wola links ffe wetulite tubaddewo emyaka 10 yetunajetoka nene bagamba ne mwegendereze akatiba buli yagula ku Bobi Wine omuvuka yavudde from out of the bune yekyusa mbasimanyi tule ninga ndabagamba that is an iso eje posti zange zonna zikyali ku Facebook abantu mwanyiga wano penge penge wali omwana ali mu struggle omwana yogeredde struggle penge wali tubagambe ebintu batuvuze tubira baffe tubira penge tubira bamwe muoza wal this penge mwana lekera otujja kumulama oyo mwana akoze nnyo mu NUP akoze bizi kitikate ai myself nze olwo omwana akola ku NBS abantu mabata simanyi mbuba bakawalia ono omwana simanyi akola ku TV omwana tanjagala oyo omwana aleta ne bagashumba n'abakochi kandi tugenda kwogera ku penge tumwogereko simanyi tumukube mwana bamuyita case omwana tanjagala making sure aleta mu programs z'abantu abankuba abavume penge naye omwana it was so abusadi mama we yafolo kusense mama nafolo kusense kati wali sente zijanja ba case mama we yafolo kusense for your information uli ku TV oli awo yambadde abupale babukuwala use that platform ogamba ebintu ebikuluma wadda malada baba mama wafulu kusense nga toyina sente temulina sente swala mama mujjanja bajasiru kusense Nairobi mukama amusomyo ebyamusobako nera bachenna kugamba mama yakufiya bafira mu ngalo nera background wa Jehova rastanga rada rasta go wandi baddo ebiryambo palo bonova ne mukogera kuba kwa milioni akoze bwati nera abadde pale bweziti gundi sibayi bamukutembwenzi nova moyo story no fuke ndara journalist agasegwa nga bakaziwe bashiri mwagamba penge nene ndugu look sakyo madala bama moje again mukama yamuyita mumbeera mbimbo anatali yali amujjanjaba really wali bade ku TV yangu andali yajjanjaba mamawo nayenze uli kupenge tonjagala katikiro yakuwachibwa interviewing ku mabugo yakuwayo chinga Buganda bajja kukozesa mwe bana mwe bakeizi mu buke mozo programu za muzaba mafia TV kwe mukola bajja kubakozesa ebive byonna newe mutabuke mugenda kuvayo budate mugenda kumutambula bwerere nse balaba this is why mama wa famizo zinolukusense lwalumanga abana abato yatamu susense lwamulumba mbukulu ne mba wansi paka bwe yafa alidda watude ukufa we kuli ne yafa mu mbeerachi or TV presenter, TV national, because every time where are you today? Where mamo ya party? Let me remind you, nayo twalo obudengo yogera mukazi wa kamyo nabadde mpale bweti zuwe na libwati omusimanyi programu zo lugambo yanga mani muzukuke mwana mudde ku bintu ebirume gwanga but you cannot say these things on the national TV kubantu manyi yababekera TV yaba mafia you can't say these things and that is wrong. Dagala sirwanga abo nabavubuka abo bonna nze banuma I have nothing personal about this young beta ba journalist siba ina ko buzibu no labanze mbataki siba ina ko buzibu nayenza abera bubeza they have a platform ze dagala sirwanga ndali our is number 1 fan nga kyakola katogo naba dagala sirwanga nga akola mu kichali ba kye theater abonita nga atandika nga babera mu abantu nga baziza ziyoni nga yegere no begerera abantu okujja okumulaba tule dagala sirwanga yali badde Dr. Phil we Uganda but you know what the twat afuna bufunye jasi kupala onayamba tebasobola kwogera bintu bino beetaga paycheck twogedde ebigambo etugamba NBS yaba mafia yatulemesa okubeera nga twenunula mwagamba penge simanyi that is a big farm you know why is our president crying out loud abagamba NBS yarangirira ne kubeera zitali sente zaayo a whole national TV baji bribing okumisleading aba a whole national TV nga mulimu n'abantu if we had the patriotic Ugandans de bali bagamba nsudde bwe mundu how comes kazibwe Bashir yasula mundu ya mbuga Kazibwe Bashir used to work on SVT. Na yo mundu yagala ensi yasula oka TV. Olokuwa tino ka TV kali kagala mukozesa ebichamu. The line get the parliament cheba ita success. Yabavubuka mukoke mwana. Tukoje okubera ku internet wagala kunyuka bintu bino biva. Ko leto babulire bintu miwulira. And we shall say these things na buna agana okulira abana bamwe bajja bitomera. Abana bamwe bajja bitomera mumugamba futuge tuli wano zikola obudu sikirinako buziba can be next for as long as I want kasita mbeerawo
And for your information, Wendy safe and loud. Paka Allah wali mpita Wendy. Big up kakensa. Mbako tisa don't go to Uganda ani. Genda yobu ya gala mama. Tubabuli ya temagala kubi ulira. Nze nakuba NBS wiki namba abantu nebanvu. Ndi musanyufu today. Nti Bobi Wine nalinwanirira okirabe. This even my videos zange kweziri nakuba NBS bagamba ngo talina byakwogera. I saw a reflection of what they call of mafia that a long time ago. Nenjikubira wiki namba nga ndi ku NBS mwanga mazo talina byakwogera. What happened today? Ndabyo omusajja bamuyita simanyi Kasumba akola ku NBS. Ali awakuba Bobi Wine Kasumba nuli beddali ne gunju mama yazini kwa gunju isajja lili abasajja basoma ne basiru Kasumba atiyo level ku degree zolinda ne kusoma ko wasoma mu byo kusoma amawulire ebyo byosomye kicho je mawulire for your information Kasumba to ina lega seje ole segwe mafia bakodesa oli eri ku Twitter okuba Bobi Wine to ina lega seje ogenda kuleka tulabye abasajja ba anja abali abo obulabe babale Francis bafanga mbisi kubiba akolere gwanga Bali Francis yasoma ne CNN yagala omuwa contract lwa luzungu lwe Kasumba gwani olinga amazigo omutako who are you suck your mother gwani lega sikinyo oyinza okuyiga mambo nenda jolese musoma mawuli ticho olese gwe Kasumba simanyi mu Kasumba ticho olese Bali Francis yapayina kati bamwisa na manju kesi coffee je bamuzikira byali ya mitwalo 15 lili yani badali afa bwacho Museveni yawayo chingo mukulembeze wegwanga kufa kwa Bali Francis abana bali na wabazuko bali yafufu ani atamanya Bali Francis wa UBC Sakyo mada to ina chokulinde gwanga gwali amanyira Bobi Wine guno omulembe gula abatuze tula baba basinga ko kuba aba obulabe ne tubalaba tubamanyi ababadde abasinga obulabe abasajja abasinga kuba abamanyi tubamanyi mukaba bafa mukama bawumuze mirembe ne balina kye baleka ne bakolere gwanga tebalina kye bafuna ne bafira ku mazima gwani musoma mawuli Kasumba zenyizo okulaba osoma mawuli gani gwe zenyizo okulaba gwe mazize ndaba zenyizo okulaba Kasumba mukasumba soma mawuli nze ndaba mawuli ga Kasumba kukikyogera okungamba Uganda tujirabye mwana tuyina ebintu tujirabye mu nga tuyinza kuveri no olimba muvubuka ba youth tuli ba smart man gwe position joli mu jomanyira mu Bobi Wine fetu agira abadde tubadde Bali Francis baga soma nga tumanyi tuzuwende kwezo nenga alusoma nabange ekyarani who's been Bali Francis yo mutondwe bulemezi engoko zizinyembata ne mutunula ne mulinda ne mutunula ne mulabye dakachali CNN nejja ne yagala okuwa UBC contract. This is how patriotic these Ugandans were before Bali Francis yakana contract nagamba nkolerera gwangu Kenya nejja okumusasula omutwale Bali Francis nagana patriotism ni yandiagadde okulaba ku nsi entuufu yali afuna emitwalo 15 Biden 15 ngasulwa mu kayumba kalinga kambisi gwe Kasumba gwano okubasobola okubribinga n'obulobo koti buno butebe malonga boteme embizi omanyira Bobi Wine sakyo mad shi tubalabe babasingako nga gasoma nga tuli bana batono otulabo oti musoka nakuna baka TV kasembule muno bu TV wa black and white okugira obugizibu oti nonyolango ononya station na alusoma ne tutulanga tulaba Kenya ni gamba no yanyola lukyala ne kyogera ku TV kikyecho ninga bamwitanga Bali mwana muna Uganda yaleka legacy gwe tugezanga nontunula mu maso gange nogamanyiza n'okukwata mu ngalo gwe mu kwegomba okusanga musoma nyosoma mawulire gwe olinga ennoni y'embizi protecting abo mata bombo protecting abo what is the NBS I told myself bulichi tucho nacho chenzize njogera kuita itiminafu this is why bisaid bisinga even never did moloka byange ne bava kwa bizinga basijja kulabira hivyo bino nabikowa because the same things we've been talking to them be happening and temutuliriza gwe Kasumba biliko you can wake up today you don't have a job kino nchidda musolo zuka mu Uganda gato kyali na mulimu wegeneze Uganda the same things I told my brother Miles Ramiti These are the same things I told my brother Miles Ramiti. You can wake up one day and Miles Ramiti atwara Bobi Wine personal. Nazolia, nabita wave Miles Ramiti, nazolia new. Manyika story na mukana kantu ko kubanti waliko komo ngato oba mu entertainment. Abantu Bobi Wine mwa misquoting. Mwale mwachiri okikiriza nti wali yavao. This is what happened to Miles Ramiti. Miles Ramiti aletanga bibifu bye wawo biwulira nti bibifu ebyekisiwe ba present bali naabo ne bagana okukola kye balina okukola. What has happened to Miles Ramiti? You know mulimu.
nacha n'okuti omuntu yandigenze mu FDC Miles Lwamiti wawunza okunga amanti no bakayimba bakwano bo ba Geoffrey Rutaya bagenze mu parliament singa wali mu eyo yo wayitanga weevu siyato ugenze twawangula. Look at someone omusajja nagenda n'atula ebibuuzo bye sixing ensi yonna emulaba enkera nagenda mu parliament Uganda gye tuli mutule. Miles Lwamiti ogamba sekati wagenda mu parliament singa wali kusaidia Bobi Wine wa NUP whoever eyo. Ni mwali n'ennugu suka sumbo you can wake up ngolinga Miles Lwamiti mwena muliba mazi abantu bandi badde babuza Miles Lwamiti waliko ko omusajja w'amaanyi asobola oteka okalega sigamba omusajja ayikolanga simanyize kona bana abaana bakezi bandi badde bapikingira wo nti TV presenter bano okuba TV presenter kamba bulike ekintu kino okubeera TV presenter Miles Buyuni okubeera TV presenter mwami Buyuni nsagwe mulimo kukyasinza okubeera ogwala yisi mu Uganda zokansobyo ntemamu empuuta ba TV presenter bamerukanga butiko buli muntu okola ku TV ekola ku TV de kwetaaga nnyo okusoma Zahara Toto yasoma kosi ki Barakanteri alina karakta esobola okubeera ku TV Uganda banoonya talanta tebanoonya nti noolina bisaanizo biri awo olina kubeera wattutumu Shiragashu basomera ku university yawa Shiragashu basomera ku university yawa because I saw her ennaku ezalina naye byawanikawanika ebitategeerekeka she was exhibiting us tubeerawo tugambe nno tukwogereko akabina ke but it is so unfortunate Shiragashu mbasize ku following ye ate nga naye akimanyi nti God is plan yamunyunyuta akabina ova ku musajja okubanga yakuzina ate nakunyunyuta akabina konna abasajja twakula tugamba nti omusajja wakuteekamu omukira simanyi mu spam zige gy'abakazi God is plan spam ze basimanyi yakwata mukwasikana k'abaani n'akanyunyuta akabina konna buli wakateekamu omukira bw'ati omukabina kakenuka olaba God is plan kye yakola do you want to be in an environment whereby omusajja kuteekamu omukira kenula bukenuzi kabina naye naawe obubonero tewabulaba wandibadde osituka n'ogamba kukolokolo Shiragashu TV presenter asinga okubeera ow'amaanyi nkoye embeera embi but liyaleru nti kati watuuka n'okuba mwana nze bino musagala kubyogera kubanze mwana tegwe sijja nakwogerako oli mukwano gwa muganda wange omusajja ajja kunyiiga kintadde muwala we mugundi mu program okitegeera ate nze naye ebintu ebi saagera munna bajje mu mbuke naye nga twabagambira ddala twabagamba ebintu bino nze am so happy Bobi Wine today Bobi I'm very happy very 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 happy for your information happy I'm not jubilating nti okonye ku NBS we said these things before twayogera wiki n'amaani ku NBS mbupenge tojja kusoda ati ze big brand magamba right mpaka era emwala abanga NBS efulumaliza out sizaayo TV ensasulire okubeera nge na kibayita freedom z'abantu ezikuba ezisewa nengamba babloga be NRM ne magamba mmwe most of you muli mu kyemukola mu kimenyo just volunteering okwefula abasiga ba NRM let me tell you something buli munda Uganda yenna ng'obeera wa President Museveni wali omu meetings eko kankuwe kibayita ki era buli munda Uganda yenna ng'obadde bayita bloga dduka mulimu abaana abakyatasobola kudda ku Facebook today olwokuba bakola ensobi emu but you never knew government yakirimu ebakubira eddagala nabagamba nti no buli wosemberera government you lose something and you gain something you gain that little popularity n'okweraga nti no bunfunyeyo kasente naye ogenda ku luzinga ekinene tulina abaganda baffe nga nebali bakomyewo ku Facebook their lives will never be the same mujja kubalaba bawankawankeyo baganda bange akibakato teri munyo omusajja mwavu akibagato kwalinga alina ebitenja bye bakola bu posti n'ateekeyo abantu bamusondera sente yamanifestinga nga mbuntuntu obu activities obuli awo n'afunayo ku kasente ku Facebook lyovala byatanze okwogera amazima nti Facebook yali maama olw'ensonga kweyajjanga ekikumi yakolako ku mikwano egy'ebbeeyi mikwano nga bamuwa obulamu yakola obulamu ku Facebook yamufuula omuntu kino kyeyeerabira nti ku Facebook all these numbers abagoberera abantu there is something called consistency mu business ena Facebook azokenji basomese consistency kiringa mupiira nti tiimu esobola okuleeta omuntu n'emugamba nti ono ajja asambe wano in the absence of the other nete kitegeeza nti goali n'okubeera awo
However, bw'obanga osobola okukola obulungi n'obeeraawo ne weerabiza abantu oli oba n'obanga ky'okola tekireetawo nnyo ddiibu nti oba oli okubeera nga tasobola kusamba. Oba nti kunnyonnyola entya? During the Penge absence, there came a man called Fred Lumbi. Big up Fred Lumbi. The fact that Fred Lumbi is doing something that Penge has been doing, she related to Fred Lumbi because he's doing something for the right cause. Ejo chairman. Na yebu webuza amagezi internet eno Museveni n'akugula. Ngenda kuwendala example n'akugula. Osobola okukanga abantu abali nabadde bakwesiga n'ogenda. Naye bakimanyira nti no agenda. Your life will never be the same again. Ashibaga kato. Ate muli business mbadde ngululi alo kye bayita consistency. Consistency is doing something for more than 10 years and still have those numbers and digits and influence and power. Lucifer Minium. Akensa laja. Nzire mu kusomesa. Kwangenda basomesa. Consistency. Sikuleta mwaka gumu n'osamba emyezi 3 n'odduka Johnny Black artist wa myezi 6 n'abula. You can't say nothing at all ku Jose Chameleone. Jose Chameleone beba fitukulaba ntuseka tugamba okay. Kati gwe ne consistency tesasobola kudda. Maintenance yabula. Trust eri mu bantu yadduka. You left with nothing. Kati tamu wegenda kujango ze okusaba sente Museveni yakusuubiza when it's no money. Tewali sente ezimu. Baganda bonna be basuubiza sente. Ate kyasiga okunuma nze gwe wekkeya nnuma kuba abasinga bonna they were bloggers by default. Tugenda mpola. Be basinga osika full figures not a blogger. Just a random person who bagamba nti ona ayina za vabo atirale kati omuyita bajje blogger. Naye gwe uvuze naffe ebbanga ddene gwe wasinga otuluma because twali tukwagala mu competition eno osigalemu because mumba mu competing mukola ebintu ebimu wona n'ebintu batugamba nga byabera ku ground fenge ne kakisa tupikingira ku golusi because goli ku ground tubetaga kuba meche tu ne mwatandika emize emibiji nejo ku reporting nga abannamu nti bajje ku Facebook ya mulokuba nti Museveni bwakuyita nakugamba bali baleti bali gwe n'omugamba nti bayite basobola kujja kuba ba Bobby Daihani ate baagala sente naye mbu nina plan bajja ku Facebook mu mwatandika ebintu ebyo kakeza tap page ne egenda wansi nebula. But nze mbanja nnyo kulaba kakensa ashibaka bani bambuye bani. This is not a competition thing. This is a service. To serve muno buweereza. Naye muli mu kino ekyokugamba mbu ohoze. You can't say ohoze nga tubadde emeka 10. Ate nga nawe badde emeka 10. So guno mugati nti bosala ko piece n'oli alya. Wali ulabe yo blogger nga bagoberera omu tazo temusharinga mu mutual friends. Buli muntu agobera kakensa yagoberera pe ngebe bagobera lumbuye bo bajula we bagenda ko bayimanyi buli omu character ibajagala ko ki nemwe kyabalemu okumanya mwe mwagende wa Museveni diluje mwakwata we can take down those people's pages zikuto kibasoka okuba wanti wabne wesoma nti blocking omanyo you can never to working ako ku page ya muntu ne mutobimanyi naye ndamo abantu ntubogira mukatira bawagenda wafa oli mukabira ku Twitter bine ebintu twabi bagamba Museveni we never like yachibaga kato over masako very semba buli tulina mwana wa mukibuga ngaffe bezana tasobola kukwagala Museveni kino nkinnamu gwe wasinga okufiirwa kwawo bonna byempulya balajana kuba gwe wadinya nete walijja ku Museveni wali yekolera ate n'ekirala walina trust y'omusajja asinga okwagalwa mu nsi eno Bobi Wine the Lumbias wouldn't have been here today nga gwe oli ku muto gwa Bobi. Yes, these all TV stations manyi ba Mapo Media tebandi baddewo ba Ghetto TV nga gwe oli ku muto tebandi baddewo. This is why is abantu bakola zo ine bugundi obu sibayimbo viewers choice you most active blogger so the most active because ebita nabigana nebagamba nze blogging so bugundi bwa mobo sibayimbo awadi bwachiba ne mwagala nnyo obukungu mirimu gye mukola mulemeddwa okuweereza abantu mwe mwagala bifo mwagala position mwagala maani mujja kugwa tubaddewo emyaka 10 mugenda tulaba consistency okimanyi Facebook ene nyumu kuchamukiriza wachamuka nerabe kumsajja bakusula babala. Anda mandaku nkwagala nnyo rasta. My friend anda mandaku. Richie Mugambe muganda wange anda man baba so mubuzabuza abasajja be South Africa. Omusajja kati waliwo n'abantu nga amannya gaagana.
nze mbabuulira amazima bana mali bakola dda amanya gaabwe ba sportsman mu Uganda daleta manyana mani mukubi wa bikonda ina ranka si bintu bya kuzimbya mibiri abasajja bali bazimbya bibiro ba South Africa bali bigulukosi fe tugenda mu gym tukubaka kunyirirako kakubeera sexy sikubeera bambo genda mu gym n'okuba kubeera bima bekisiyo siba ku bigulukosi olinga mvubu mujjo manyira Bobi Wine erinnya liba lyagana abagagga tubamanyi ba Brian White bali wote lyagenda kumenya rekodi yabe you have nothing musimanyi tuzwanyimbu n'owulira bavubuka musimanyi mbujeyo mu passport ya Bobi Wine omukole kigo jeyo passport. Do you even know how many music promoters abalina copy ya Bobi Wine za passport zaabwe? Do you even know how many TV presenters abalina manya ba promoters abalina passport za Bobi Wine? Abamutambuzaako obutambuza nga balaba baloga nga look at this fool. Pintu sibi akufunya gabiri no very impossible you know what is the career of this person really what influence do you even add chicho teka tafali teka ku NUP bako wondo ngate wali ndako omuntu akutegerera mwana lichi na ulide kwa tuli kumuganda ngeri lichi goli mu kupasulamo omutwale wa Museveni kako tukatuka wa Museveni mbo mugambe mbuye tonde musibanyi ekole bichi yakole bichi ina tugenda ku mbo mubalira mbo mutwale wa Museveni mbo sibanyi muhoza musonyi we ukati these fools here omanya abantu abalina kopi za Bobi Wine abamutambuzaako mukati otaddeyo Bobi Wine olwa abantu nze life yaabwe mukati Museveni nekimuluka kyo bakita kyabanki ki X6 ki BMW ukivugira mu bisagazi na bitwali yambo biwa abana daipa bane bapa mambivuga na bitwali bikasukanya abana bana naye muna ifu to some people this means a lot no sango omuntu at least songa libali yaga da fama bali bino bwe bitu biraba bulana nnyo someone is floating a white woman omuchotana chotera bamekisika zinde ya hiya latino zio italian zio we see variety of women in all different races to biraba bulana. But if we ntani ko kutula mukula bachoizo kula ku NUP ne Bobi Wine kwa biraderanga rasta kubulyo kuzoro kuita mu buyisi wendi kubona ibiwolo nembi kulekenya sikulekeramu kuba there is totally nothing sikulaba you transparent olinga kasenge jankulaba ndaba bali eri kagwenda bugeza ko kwefutika ulinge je kwefutika abantu bakulabi irinya lyangana ndaba kagabaze no babambira okulo kino irinya werigana kino nchiddamu irinya ngaliganye liba liganye namulidde yesoma namulidde besomeyo mbyatusiza lichi lichi go tusase mu nabyabufuzi lichi ebintu bibasimayi ba free by real life lichi daba nko mu nabyabufuzi MC Rich is not a political blogger never has he been a political blogger and influencer mu politics. Richi bintu bya real life ebibozi bya Richi bya real life ensi bye yagala bibiri Richi is nesite muno state temuno nyanga ko change people like you change people like him tulabo bosobola Richi is a innocent young man ne politics ya jamu just vodika wa mukubi si muntu wanabya abufuzi you kati mulo uliamu ngenda mutu wale wa mweto natukaguwa Museveni mutu wale wa Museveni buli muntu yenali ya Uganda this is kati ngubule buli muntu yenali ya Uganda ngayita swanyi blog Museveni wabata kuyitanga ko wano ne mutula bwati nega baba twala kirindinga kwaya ne mutulawo ne mwesokota sokota bakututte bala mabatutte boba to holding ankopu ko mbozi na Museveni ye kama kafubona akuyita na kuwolwa kulwe toyina mukasugu yamba ku NRM ne yebino byajjanga akero kubeera nga bamaze omuwaka akatogoke mu state house agala kuba bibajjaga yetaga ko kubanga ina bayogera bala bakokawo just abanyampire ne bagamba ani ali kukosa ani ali mu bala munasoma bali oba blogger ne batwala embizi ziringa endwadde za batwala ba blogger balinga abalwadde ba musujja gwa mulana mawairindi ne batuza nga kwa ati Museveni aba briefing ala bijandera bakate yamba bava mu deminio onani wanje ano karo nani halo kale sio nkulira je baleko ugamba otapenge onani zine ndebe sisa hamu chigundu zino zenda ba muzizi nyumba si hamu chigundu eno ona si hamu chigundu ono
ndilo si ya ha mulino mafia bana agala video eyo nakusaka sirisi okuba kweleeta kola nakyosiza kati nabategedde ajjayo video baagala kugijjayo agikubi kati mukubi daganyo gikwa ndi baagala eveeyo bagimanya akakodyo bwogikuba akuba essimu evaako video evaako my brother Elimezaya yakuna wano bamukundamya sitiki tulisi kyeyo business tukole sene tudde waka sitiki tukyeyo business and make money and go home safe and sound family ojirabeko ojibuzeeko wakimwagala nnyo gaggawulirwa amaako nti ogenza obaze amyateeke oyogedde mupenge bamwezi don't talk on my behalf fe tukyali wano twagala sente we are here with Robert Kyagulanyi Ssentabantu we shall die here don't ask money on my behalf mugompa gira sente mbonsikira nsakira sente I am here contented sira jendaga abo bonna abanazi nabagambye keizi mamo yafa lukusenze kasa lukusenze lwakubanga abaana bato rest in peace keizi nenda kugamba fe twafiirwa ddaba ffe nekugamba omukyekyaga ku TV oko olita oyo mwana aleta abantu ku NBS n'agamba bakube penge ne lumbuye wali budi woyogera ku lumbuye omwana onagera okukatinga video nabi wasondeka mweri nyalumbu idea yoyo mwana achaze ko omudagere kulinya lya lumbuye jakwa wabifuti ankali biski bimboza njiko baba penge yaleta muntu kukuba penge just balina program bwabwe na mwana balala sibe mu program nziwalo ne yangamba abana abakola ki bamana ku briefing mukagundi mukakubo ndi bila kugera ku penge mukuru msajja ngamba bana abana babakola ki munemba twogera ku bintu birabaye ngeje bakunyiga mukira babelewe ngeje bakufiisa nini bagamba nedda human resource wabo ya kikola ani ono sebo sebo nkuyambe ntya nkuyambe ntya sebo Mama wa chali mulamu. Mama wa chali mulamu. Mama wa chali mulamu. Anti mama wa chali mulamu tompulira. Damu ekibuzo kyange. Wewe nsonyiza waka video kalaba kale mwana embale zifugika zina so ogera kuvuga mwana ugade mwebi sajja bitayira bagezi mwana last one nsonyiwa kibantu olito kuba ko yaye Bani mwanzo nyuma muko katana mwanzo nyuma enzi Uganda enzi Uganda sasa jagani wakodamu struggle at night. Sashakanya kuziramu. Sashakanya kuziramu. Chichanuma.
omusajja ategereje twetudda omusajja ategereje twetudda eprotectinga mu maama we naye amurusimu ddamu yakutuzzi Chibana Sekanga ko bwenti mulamu wange ma. Sekanga ko bwenti mulamu wange. Sabade wa kunywa bia. Sabade wa kunywa mwenge. Nebele so nyechi kebi. Ekachi kubi. Mama. How's that? Mama. Omusajja yeebuusiza yalabi nsanze banono yeebuusiza badde badde kyabagamba kabye ku kikebe badde kyabagamba mwenna babloga nga Museveni takuyita ngo wano nti mutule mwogere oli ku kifu babalimba okachire ni nkwagala nnyo sister Ada afayo manyina za afayo okwagala nnyo omwana obanyo omuntu okujja kumulaba tobadde kuki omwana mbadde mwetegekedde ono omwana addusa oludduka omwana mukama badde alina okumumpa ati ali mwenzijiddekoako mukama onkoze bubi kuno kwe baita okwebeereramu omusajja yeebeereddemu bannange nze nsanze abeebeereddemu nono yange abadde mugezi nnyo mukama osulawa ojo omusajja omunzijeegono no baliwo agamba mama Keizi salina kyabadde Keizi zemubuulira amazima maama we yafa olukusense measles maama yafa measles bino tubabuulira amazima ate agenda kungamba kyoyo omwana nebye mugamba bituufu abimuyakaba n'amaziga naye yabeeranga kunga Anatalia yabeerera nnyina Anatalia alina okubirabirira nnyo naye mubeera okwogera kamiyoni programu gyokola ya kisiru bayimbi ameka bakuziikirako oba bakufimba bamandira kyali kiko oba bakuziikidde pastor mono baba bakuziikidde maono okuziikira kuba nti no just ajja kupanikati kalakata bayimbi ameka bakuziikirako abamanyi bokyaza bakolako propaganda lasta mazuku ke mwasoma amawulire mudde ku bisaidi ya Kyagulanyi mu TV mbusule kati be Bashiri kwagala nyo wasuloka TV Nabira mauza the paper star gani bobi mwita masiru bobi wine ugamati no poti Nabira bobi wine was just disappointed that if usula ufulaga nabagamba mwenna babeti naboza gonna abakazi ba misota bana bagenda kudda mu kyaba mukozesa because baite basobola kuwangula waabwe wezi beti naboze base mu Uganda abanya obuvuka vuko obwepaka panko obusebe bwano obwo edisonya
bonna bwasuulawo gundi bwali gundi bwa Bobi Wine bwajja lumini yupi ne bagamba mamu yafa mizozi kakirabe amusole tusedise kakirabe talk things ne wadagala zagenda kufa alo wanje sewo wanje sebo wanje sebo oyagala ndijjeko sebo gwe ngani sebo gwona njogera nani goyogera naye kenyini okitegedde nzijeko live kati bwe nsigerako sebo nkola ki owakana nimwe bakutemu ambeno ya hamu banavuka ba hamu bana madiro kuba enamba zikyuka ne profile pictures enamba ziri 3 zikyuka za Uganda profile picture yemu ulira enamba ziri 3 profile picture yemu eyasoose yatazzeemu onangamba kujjako live diro liringa lya hamu tugende mu maaso bajja kudda bano ayaye bibano Museveni bakozesa okutwala peegi zaffe tubalinde bajja kudda bajja batuwa obono si papa bebakola bino ebintu newaddagala sajja kufa ate oyo walifa bama wajja kufa bakitaabwe wajja kufa afa kuleke ng'osigadde bwerefu nga kyokoledde ebintu bya Uganda zogenda kwayo n'obwabazadde wagenda kufa obubwana buyinza okutumbya lebufu niyo omukazi yakwata mbiziga akuwaga mutayiddemu kwogera bikwata ku ggwanga Zimbabwe mwanywa mudde ensi yammwe oyo omukazi akwata biwaga simanyi mulindo oyo omukazi oyo amagala oyo alina amanyo gamulinga agaggoonya oyo era yakuwaga oyo musimanyi muno simanyi yakumuwekinga nze nkubuulira bw'omutayagula kukozesa platform yammwe kwogera mujja kufa namiti yafudde yaweddewo takyasobola kuddaago n'omuyitawo kati awukwanyooka omukka munne takyasobola kudda. Why do you think omusajja gwe bayita Lucky omukazi gwe bayita simanyi akola simanyi ko radio bayita Lucky simulinaako buzibu because the husband is fighting a battle. Kanywa Moses big up Lucky mbabazi omanyi ekitegeeza simanyi erusi simanyi eruki Kanywa Moses is fighting a battle nituyita himself amenya buli kiramu big up Lucky simanyi erusi mbabazi wowasa Farida nama tutalida Farida obi bikulembedde wewa singa kati olina w'amaanyi nnyo temwagala kwogera mazima bajja ku profile picture bazikyusizza kati ate profile picture bazikyusizza eraga tekuli bifaananyi bazikoonyeemu baziggyemu bagenda kudda sebo nzijeko live omala kugiyingira sebo nange sivaamu yulinda ina stretch mark gwirinda gwidagala zikwira kubaja kwambaza mudaga mmwe mugenda kusanga ebizibu ndagenda okumbuza simanyi TV personality chi nga bacha mwambaza nandawe mbulinda mwenna obuvubuka okola ku DNBS mwenna foshira gashimba kandi foseke wa kwanya kola ku DNBS I don't know but God is plan ya muntu wonya kabina akanyonyuta. There is no way I can even talk about. That's my younger sister. Sagala Moteka Mauli. Very, very young, my younger sister. Taina was. But she's still under age even up to now. What is the plan? She should even be arrested. Defilement.
Kamiti mayo saina lenda kasenya ndi wesimbi olwaho yo ani agenda okulonda gye bakuzaala basiru jangu wano wenyini wano ku NUP ekuwe kaadi kibi nnyo muganda ndi yayitamuko mufumbiro bamwembezo lingo bulubabu bababu kwatamu bati mufumbiro ndibadde yasinga tiyawangula kibi nnyo Oranga me talk about Medimo. Medimo talina buzibu. Medimo jani. Because the question still remains, who's Medimo? Unlike any other Ugandan, aliye in South Africa, who's Medimo? Simumani Mugamba Medimo Simon. Why should we even talk about such people? Go have any UP again a mass. Go away look at anyone who mutaina chaiza kongera ku NUP. That person agamba nti wakabi afi. Ulamiwa Uganda tege the mass. Yayimba ngejibe studio omwemozere ndi twamwirabira. Tukuza nnaku just nkuza nnakuzi. How about someone who has never read anything? Mu Uganda tugalembo na ina charese legacy. Which legacy? You telling me buno mutagenda mu gym legacy. Do you know how many days we work out a day? You're telling me nti Bobi Wine ina bakanyama because ibiche kanyama biche chicho ogeza ko kunga. Who's kanya? Lucy Baba Zimbabwe is fighting battles himself ya mufumbire mmere. That means even the woman's life is at risk. Lucy Baba zifumbirwa abasajja webacho. These people they don't copy mbali kumasuze mutu ya masuze mutyahosi. Masuze mutyahosi Farida nakazibwe. In your own mumanyi ngokozo okukola ebigo just choine kyebakusuubiza tugenda kugulya kali ndobola kapatwale mmanyi wachi mayibuno ino tawaze mmano oli musiramu. Newe ndobola kwa bili kogozo tawaze mmana gogozo tawaze mmana gwateke mukayu. Olide gwe gulya wagira cooking oil no ufuna akadomola domola gogozo tawaze neba kusuubiza budomola butawaze mmana. Okobe Bobi Wine ati really? This is why mwaso maleta msoya kumanya nti this is a fraud, this is a haziman. You cannot differentiate between Olaba omwana yakugamba bugambi nti nze just ndi doctor. Golwa okola just analysis okonya doctor wa bisoro waje. Kumbe ndekugamba bad kola research ngo musajja yali awasiza Dr. Farida na manyi Farida nakazi. Azibukula just ngamia wano mu Bwarabu. Bana bakubengamia dogiteka yo mugondi singebe gambe berinde. Akavera akawulwenge genda okumanza obusa. Gwe muri mugomvuga gwe yakola just kubiranga babo kubengamia nga leberenge imanza obusa. Kati yamugamba mbo just ni musafari ndakazibwe nagwirana. Nagwirana ki. Dokita mubuze dokita wawa. So tozola kudawo nobera kati gwe kumanyi kati singoli wa manyi Farida nakaziwe naye oba ira kiwere sitamanyira amanya yego ndamugamanyi nego manyika ina TV akola ne gaitano omwalo yakola ne gaitano wa amana bawe kanyomoza akola kyamanyi nnyo ku mukudu mwagala nnyo ni Bobi Wine okubagamba mulonde nagga isimu siru nabagamba ndagga yamaze ebbanga nga basajja bamukomba mumane bayinaga yagala dokuzina ko kuona omusajja mutabani wa Muhozi manya Muhozi yennyini manya Muhozi yazina ebyo wala ebyo niba sosura kasaba kulira ati ndo unyayo ko kebayita kasa kati uzibu wa nabira bwe yasaka kasaba kulira ati ndo winamo kebayita akakeje mu mana abanyakola buteba kwata this is why mwana wa Lukyambuzi wali akunzi badi yazara Muhozi nayo matafulo ali ku Lujege. These people should be even arrested of manslaughter. Mwala wa nyoyo yayogeranga de mani Lukyambuzi ali ku Lujege tafuluma bamuzera mu mwana ndio kuwanja awunya akakeje mu mana ava kuteeka abanyankole basosula bakuteeka wali naye ekyazinyisa mwala wa Lukyambuzi kusirika right now Lukyambuzi Lukyambuzi de mani kyaso okuyita mu 7 ibuno Cesar kwe mazi wanywamu ensi yo olujwi yayogeranga oludi kyango oli kumulamu ne bakuwa obusente n'osirika kati mwala watejukira Buganda ali mwaka keja ali mama inja gambala mwaga jukira wakulu oli musajja mwavu nyongo yo mwana wo siwanyi nampijja erubaga jabate wali ngatwerete ebisire byongera bekulula bwekuluziwa nabana bakulu ngabavuga egaali wali ngatwerete pepa nabikoko misawe aba inja gamuli muri agambala mu mana abanyankole balaba yo mala ne bamuteeka wali bamukola bikimu kye bamukola. This is what I'm saying. When we get it, they will come even after your daughters. Baba manipulating nga mulia.
kasobera muna kakeje bakuzina ne bakuteeka wali abaganda tuunyo obukeje muso baganda na tubera mu lukeje kejiro ffe tuli bana baba vubi tulidde nnyo ebyennyanja era bali mwaka keje bali bamata era bamula abanyankuli bagamba bali mwaka keje nagwambe mwana wa Lukyamuzi ali mu State House bamuteeka ko olumuli tafuluma yabazalira abana kati bali mwaba naye omusajja buli wanywa just vodka najja ne spirit wa mulowooza ko nti alina omukazi nanyeba ali wali sirevu yennyini. They will come even after your daughters wemutalwane. Nabire kyamulemesa okakejje bana abakiga bamuzinyezi ne bamanya ali mu olukejje kasoba mu olukejje naba kuyamba weesa oli yako ya muganda wagira wafa tosobola kubayingira mali abasajja babi kati bwe nejja kimanyi Nabire ali mu olukejje naye akuwa benefit of doubt. Lwaki Nabire kiwasika okuteekawo obugundi bagamba ndo twetaagawo ebyo kyasobola okuleeta yali ambulance. Gwe kiwasika okuleeta ambulance twali tumanyi zaaliza mu 7 zeteeka nga kuteeka ebifaananyi by'omunoonyina gwe bojjawo ambulance Nabire naye ambulance zaaliza mu 7 kati bwe n'amanya nti olaba oze n'ambulance keza muze kutta abantu bange waki gwolowooza nti ambulance yeetaagisa nga tunoonya kalulu ambulance wasooka okuteekawo bwe n'abala n'agamba mwaze mutezaddiro bagenda kutuwunda. Bwe is not stupid, he knew. Ile mwene muluzize muvudde nzina bagambye mumpeeyo ko gundi yemu. By the way, for your information, let me tell you this. Mwena batayisemu NUP card. Okujjako nga mwabbiddwa. Ne bwe yajja n'akimanya nti nno mwena muzze mukozesa abasinga. Anti abakazi abaganda basinga okuwooma akasolo. Kati omuganda asinga okuwooma akasolo akakejjaako. Kati akakejje bano tebakaagalira ddala jjukira tebakaagalira ddala. Tebakaagalira ddala era Bobi Wine yagambye kati kwenda kulaba Nabire omutuufu. Era abakulya akalulu yadde tagenda kudda. Bobi Wine atugambye mulole Nabire zinkulondere Nabire. If Bobi Wine is things is saying tulwaniza abawundi aba mwe politics kati yalingiramu n'ebyokwezi na ssebe ennaku z'abantu bamanyi tebakyalina abalonzi basingawo mana abakazi basingirawo ddala kati mana nteeka wano sente video eno mugisevingi omukazi yagamba tugume ajja kudda bajjamu administrator ajja okuliiringa nandaba buli kasita obeera nga mulimu ebbanga ly'osaavinga nga minisita but the same time nga n'ebitundu by'ebyekyama babikwatamu byebikweyimirira you can survive in this interim government. You will survive in this interim government. Kifuba kino nkibabuulira kasita obanga olimu kye bayita okutala akasolo mu basajja awo yakuyita mu State House ojjira we bagamba nti jangu oba olimu akakeje wate kalimu naye nga bakunyeba you will survive. Nanda will survive. Omukyalo omuganda amanyi okutunda akasolo mu politics will always survive. Nanda bayamanya mistake na ajimanya nagamba nti alright nali nziniwa ba general ngena ngwa guleni ngena nziniwa mu mwana akola muchaka kuba tukiriza obaganda ebbanga Nanda bali yanoonyezaamu abaana nga bamuzina abameja bikoze bitya lyali gwanvu naye olunaku Nanda balo yagwa mu zaake n'amukuba eddigo Nanda bayabyogera n'obyogera nga yeewaana nga atamidde ewaabwe ku birthday ya muganda we gyali n'abagamba amazima n'agamba asanze abasajja abakuba talaba ku musajja akubanga zaake ye first man mulamu bwa Nanda byamukuba eddingiri erifuuyisa amazzi eddingiri ya Nanda bali lyayingirira ddala munda eddingiri ateba nankulu zino zibeera mu Ukalistia liri mu ndobo ino disokoozayo ka forklift Nanda basiye mukazi kwekwata mukasolo ati nagenda kujja amazi abundu kide kisoboka it is very impossible emisiro gyonna gyayinja ddala eri waggulu gyekuna ddebo eggulu giriwo giri nga olaba akawunde kagereke wagabaga nikawambaga mumanyi obundu bw'ekkanisa mu kasiirulo bugendera ddala eyo mu bituli by'ekyaki n'okalingerera ddala kafaaza abeera asabisa naye nga keeko 10 kati emisiro gy'abannansi abagyakyukakyuka dda sitwabwa gikubakuba dda giri giri munda naye bw'otiira zaake zirespect zezake simu ebyo mwagalako bino omuziwayi mu MP waawe naye yankobera emmala beddingirire lifuuyisa era omwana abyogera n'obyogera gye n'agamba nze katyanga mbeerawo zaake yali kuba eddingirire lifuuyisa. This is why Zaake is being brutalized every day. You cannot come on a woman like Nanda Bambomukuba Kachabali on what ground. Biziri and busy Zasoba Kachabali Bameja Masulubu, a Jambo, Kodeko, Matamo, Matama, Nanda Bamukuba, Matama, Bosubiremu, Nainzo, Komundu Kakuchi. Only the man is Zaki, a Kulida Kukudo Chetutumula Yamanyali Kuba. The Rifu is again, Nanda again, Navagamba, already is man, already is man, because I can't Kakuba Chibuaya.
Just wire. Bano bonna bamuhoozi mbubakuba obukyama tebasobola banaabawala mutunuulire nnyo abakazi abaganda abali mu politics kasolo ke kasinza okubayimiriza ng'ogyeko bano bannamboozi abaasoma nnyo n'ebino biminisita bano basaida balumumba abakazi Lumumba alina amabeere gamulinga ga mbogo agateekamu nabayiwa odongo ne bateekamu ne bavuye ne babeera nga bakubira muli emyasi. You should always be chairman wa NRM money challenge. Ateekawo ebibere bye nabyanjirianga gino ebigega ya kyaki ne babeera kuli ne batandika okubeera nga bagisola. Buli omu n'anula n'atambula kizayo ebirenge ne bigenda kigenda nekitambula ekigenda muli obuse bino bye tubagamba si comedy si kuvoola politics kati yafuuka wakwezina muli ebyokwezina era bw'ogendayo ng'omwana we asoma mu politics nga tali willing kugaba kasolo ali mu buzibu twamanyanga edda mbu simanyi bw'oba omunoonya emirimu simanyi omukazi bakuzina biki n'osaba in politics today muli ennyolo muli abasiyazi abazina ennyolo n'akuzina ennyolo bw'olabanga ka MP katambula kayugula omanya bakayiikuula butunuli omusajja gwe bayita Rwamusha n'entambula gy'atambula Rwamusha n'asiiba avuga gwenza kanterege empasula na Luka siri musiru obamu olubigula ettaka erimu ebeera ddene ddala libeera ttoni Luka Rwamusha nazi asinga atambula obubina obulinga buno bugati bwa bweyinda akamu kabanga akazimbagana nakalwa mu oven Rwamusha nabamukwatamu. There is this sodomizing business everywhere naye nga biri mu bbo tebagala abantu kubikola muli ebyokwezina oba nnyolo oba muli ebyokwezina bwe bwe bazze okubeera nga akuba tebamwagala kuwangula. Babuulidde nabakabina ka Rwamushana Rwamushana olowooza alinga abana bali kwala ali kati abo bakkirizi bajja kubayita okubakolako interview mujja kumulaba nga atiirika tutti era genda mpa ne mukamera bwenibisa abasajja bajja kwefuulira nakugamba nabe byatuka ku maama I'm not just happy ne maama yafa in a very bad condition bamaama baffe baakubwakubwa dda mwana bamaama baffe balwadde bali mu mbeera mbi kyekituyombya mwana tubanaku bazibu maama wange awunya n'obwavu kyekinyombya jjo naluli naye mmwe muganye muli ano muli agamba appearance nalaba speech mwana Buganda bw'obuto nosanga maama twali mututeeka e Nairobi osanga maama yandiwonye temwagala kulaba bintu bino byogerako nakutunuulira rasita ng'olina mwana muto nnyo n'omwana nyiza n'okukusanga n'enkukuba embi oli mwana muto naye okola program ezinjogerako nampereza message birimu n'okutiisa birimu okutiisa nikaisika embuga kati embuga ayagala kiwano wuyo mulabo olumulukamu kati gwembuga olingiza kyolinga amazzi nakugamba mbuga okukuba mbuga nja kukuba mbuga ne buli baddirya kusirikira abajja okukuba mbuga ozze kubega kati yo Pastor Mondo yesijja kumwogera kukuba sijja kumwogerako Pastor Mondo sijja kukola ki sijja kwogerako mbuga ozze kubega mbuga TV yo solo gikuba n'enjitwala ejja okuba TV yo n'enjitwala naate olikyaliwa kansoke nkuleke seko lichali wange naye ebisere bisinga oyita ku politics awende ne kati wayiga toddangamu kwogera ku Bobi Wine ensine kukuba toddangamu ate nga nakuwamba ku simu ne kugamba Seeka Bobi Wine masannyalaze g'amaanyi ne budala ne musirikira nesigamba Seeka agenda n'okwefula aguddeko wayamba promote ya TV kabire ku Bobi Wine nse igenda mmufuukira. This is what the problem is.
NBS ate munnategeera nti Bobi Wine abagamba unfollow Abanayuganda mulwawo kupiikinga because olutalo lwa NBS ne Bobi Wine odondi kakasa NBS tejja nduwangula tejja kuluwangula because buli akola ku NBS tujja kumufuula ekyo tujja okukola kiri kimu. We have nothing against those people, but board of directors. The people who are influential, ngabakola ku yo TV, betugenda otunulize mundu, wachi okola ku TV yatunywa moluku. Ngo ina following. Tugenda bale message bayito omogati bino byaddala. Bino byaddala kati. Mbokola ku NBS ala toto nonya mango omulimu. Gumanyi nazo you know gwe mundu gwe sogera kuba gwe tuvudde walanye bafi you know. Tuvudde walanye buli muganda wa sagala. Stories of the niwe okola ku NBS dagala siwa inagambe omukazi akwata mbizigo akulonyeze mango omulimu. Kuba go bakuwasanda. Bobi Wine anacha abagiza ko bala. Bobi Wine ne mwana Abanayuganda tulwa okupiki. Eka post ka Bobi Wine akatono weka tukabale notegeera nti nategeza unfollow. Temuda mujji wa makuru. A presidential candidate omusajja afuga eggwanga n'akola posting eyo antude abantu bakya tebannategeera nti no Bobi Wine abagamba TV abanywamu olukwe abamafia temujja kusobola lutalo olwo temujja kusobola lutalo lw'abantu NBS mugenda kugwa in just a minute like this. Ate Bobi Wine yabatandise Bobi Wine kyabatandiseeko dda Bobi Wine kasita abasumululidde bwati n'aba obuzibu bufudde. Ugandans can do something ne mufiirwa. Kyategeeza mukimanya unfollow. Bana bali eyo baganda ba. Abagambi moloke eri wane somba busambu bye 6x6 bivugira mbosa. Temuli. No legacy, nothing. There's nothing they can do to Bobi Wine, nothing. Abantu bagenda kubakyawa nabagamba ne program gye bayita Anikati Kalakata mugyegendereze. Anikati Kalakata yatandika okubeera ey'amaanyi bweti ebadde bagina emikita gundi gye yeekola bayansi gwezeekola mu kulonda bwe munaabuukawo sijjagenda mujagamba nkuba program zonna tandika NBS emugamba yakunazibayingwa I'm just jealous. Thank you my president yokijampinze on kati mwegendereze program y'abaana abakola Anikati Kalakata. Baba wanga sente eva kudaivatinga mulama Bobi Wine gwajja nago during NUP ng'enoonya akalulu mugende mulabe emiramwa TV yo gye yateekangayo egijja abantu ku kyekigenda maaso baaluka olukwe NBS yatandika butandisi sijja sikuluka lukwe nezitali zaayo no baaluka olukwe nga lusize ne kuzi program ki buli diversion yabeerangako nga NBS yegipawalinga era nga diversion yayita NBS yagiteekeka kakundi ke bayitanga Anikati Kalakata. Nga ne Bobi Wine waba afiiriddwa omuntu NBS ebeerako akantu keeteekayo akabajja ku mulamwa in real life. Mugende mutegereze ebiseera bya campaign mugende mubyetegereze NBS bye yateekangayo nga bijja abantu ku mulamwa ogw'okugoberera Kyagulanyi Bobi Wine Sentamu eri programu eyo yokka yali deedire yokka. This is why I was bitter with the entire program nga bankuba. Segirinya kino nkubuulira abantu batedde mu parliament segirinya tokyukanga nzanya mu 103 radical youth tonyumiza mboli memo mu parliament rasta nsobola okutandikako sente nezikuvumbiika nezikutuga kutandikako from day one. Member meteli de sera soko kuishinga success gamba rasta man. Chakabi, I saw even before people even realized you had a potential. Before you became Mr. Updates, name platform one, I taught you how to do things on the internet. Love abantu basiga jikwa ku social media no ngofuse Mr. Update. Na kula bangulabo abantu ngabasatu. Ngwalinga mbilo bintu bya chiaya. This is a warning segirinya muganda. Na kula banga ngulabo abantu ngababiri. Neza kuba ina kula banga da no student faliso wechanga nenku welcoming nga nenku igiriza nenku leta ku platform tutobye.
noyagala okweterinnya Mr. Updates noyaka nofuuka wakabi abantu internet abo ne bakwagala nnyo ofuna exposure y'omu diaspora otambule bakwagadde mukama w'amaanyi rasita tokyukanga n'ebiprogramu ebyo bakuyita mugosanyusa abantu kati wafuuka mulabe simanyi mubaka w'abantu eva gobera ku NBS kalakata rasita mwana story kyoba n'obusajjasajja obwo mbuga obuseeko obukwano gwange neze nabukyawo lwa Museveni bakulangiridde oli mu mbuga okukutamba oli mwana rasita Seggirinya weegendeze muzeeyi maze ebbanga bakuyita mmolo maze ebbanga bagamba nti Museveni yakuwanga essente ne baluba kyoyanga mukuba ku leedi eddambo eddoboozi ly'ekyebantu obaddeko ebibuuzo bingi nnyo ne mukama akuwanzeeko eddusi weegendereze ddala rasita gy'osomako ku mazzi life yezze ekwata ku bantu bangi nnyo olikyakulabirako leero nti wootuuse w'amaanyi Seggirinya muganda wange ffe otulaba ffe tukyuka mangu netonneewuunye okukera ku makya kuba kati gwe tokyasobola kuwemula wootuuse wafuuka member of parliament ekitiibwa kyoyambadde kirala nnyo naye ate nze nkyali mu kategole gye wandeekamu bagenda kuyita awo endaba nga onna byokola nga tebikuta na Kyagulanyi byatugamba kubanga bimuswaza nja kukutabukiramu so weegendereze nnyo ebintu byokola Seggirinya muganda wange oyinza okuwa excitement nnyingi nnyo netereera waggu baddeko ate question mark otobe ne question mark z'okuyita mmolo waggu otobe n'abantu ba gavumenti bazze bagamba obadde oggyeyo akasente naye otobye oba kyonna kyokozesezza oba kyonna kyoli mukama akuwanzeeko eddusu naye wenda mu maaso muganda wange eva bakubira eva obusimu obeereko ebiprogramu ebyo bya NBS kalakata kuosiiba gw'osinga Kasibwe Bashiri obaddemu ne kasente Kasibwe Bashiri atalinyanga ne Kasibwe Bashiri yasulawo akalimu n'asigalawo ku nzuuli n'agulawo ne ka radio ke you don't need exposure eva mubera musayi bakuteka mu buzinda ebibwa bifudde byodde pana next level no member of parliament MP naye weegendereze mwana tokulaba obaddeko ebibuuzo bingi ne gasatu n'anyiigamu naffe ojja kukakasa genda mu maaso tambulira ddala mu layini mwana tovaako ku mulamu rasita mwana abantu bakwagadde nnyo mwana tutandika kukola bintu bya kisiru eva nti gukola video bubire ku live zo Mr. Plate olina page you don't need exposure from this stupid TV kula bugundi bubire ngokola kula ebintu byose Mr. Update abantu bakwagalidde eyo n'ebyo bimbuso bimwe nawe yakati ufunye ebitiibwa bikimusolo ina platform ya amaanyi owenego ogende mu parliament yotesa mbakungu abantu bakusindiseeyo mukama wa amaanyi mwana ne rasita abantu balaba kaligo bayima nasedda n'okukula bamugwe ebituli saawa zino twe tukusubira kadinga omanyi katuvuse parliament bagenda kuwa ku kitiibwa tukusubira kugenda mba edi mutu atisi wekalakasizeeyo MP tekina kukoma mbwe kubali oli wachi wina character yokuye kyanga tono musumulono kati mukikoma olwokuba muvuse bakusubira muno kuba mugoyi ne ku front kati gwe sebo yambadde ebitiibwa but ate naawe abantu bakulabira sebo Bobi Wine ali kwa usalesti goli wa mbuga ku TV bakusikasika uyagala kiwi wa mbuga bantu balaba Seggirinya ulira abantu bakoti ngoyizo okutaddawo kyakubiri uze n'obutarayira ne bakuwa obuto gavumenti olimba mbuga bakuwa obuto mbuga omumanyi abantu beyakata mani zibini ali kati ovude olimba mbuga mbotwalayo emmere okutine busewanya na busajja ate kati ate mwana kisinza okunnyiza wacho otandise otamba n'abantu balina kwezi question mark nga basewanya nti moto tokoko obata batebwa president Seggirinya mwana obadde ku lw'ebbanga lyo n'abantu bakozesezza besi gye tulina kiwajjayo mpaka Katonda bwakutaddeko eddusu Seggirinya video eno manyi ogyere bampuliriza tambulira mu layini iri otambula wekka oba otambula ne Kyagulanyi byonna byokuli teweesiba ku munda byabufuzi yenna basewanya n'abakwano bange n'abala baddo kibanyi ku by'emipiira ne bamulindwa naye siwanya naye layini ye naye gyakuba ina byanoonyo osanga waliwo weeva erijja mu 2016 nayo gyali lippira ye bwakyo bwatambuza ekintu kyabaana omanyi bwakyo bwatambula ye parasite nekimukoledde naye gwe obaddewo nga tewali akudduukirira wajja wano aba ne bakulangira simanyi wajja n'omubulayi wano sajjukazi omugaggaana yakuleeta mu Amerika n'akulangira bo wagenda n'oleka n'opama abalenzi mu ttooyi ye balenzi bano baleka tomanyi ku flashinga ttooyi nikubira akasimu ngamba rasita biteebi ngamba mwana tiyo inajise remember when they used to humiliate one mugeze mu America Seggirinya tamanyi flashinga ebyo nabena n'obiyita mbona bukosi bwasoma bukosi bagamba lyo kulisibanyo nze kubiga yovu buli kibuuzo kyonna kyonna okiyise oba okiyise mu butanwa oba ki naye mukama wakutadde awo oli awo mukama wakutadde woli ne rasita abana Uganda balaba waliwo omukazi yeesomawo munente zijja kulonda ente zamulonze Ameri yakyambadde yasasuliyako Hilda Amanda oluyimba ne video lwambeera namwane ku ssente si yamugye mu parliament Seggirinya ebintu bikyuka waliwo kati agenda okulaba ensobi waliwo kati the new Seggirinya akokinze okudda mu matalisiwo bintu bameka wano abakazi abakwesibyeko ne watta karakitayo
ogenda mu parliament biki abakazi bazze wano bakwesibyeko biki Sseggirinya bagulikisi bantu ezo layini kati olino zivaako oli mubaka w'abantu teekamuku kye bayita rasta killers ate rasta mwana waliwo kati ali mu kulaba akokinga layini yo ate ze mmanyi ziriko Sseggirinya mu myaka 5 ogenda kulaba the new Sseggirinya on internet yandi you know these things that people are going to kwesula mu eddalu naye akubera layini yo yennyini ejja mutwala mu parliament ngalimu obutabo alimu kumali katemba akolekole wana erinnya akolekole wana erinnya akolekole wana erinnya agenda akikole akomewo if Geoffrey Rutaaya kakubye Sseggirinya byokola lero ebyo nabyo zokola kuba Sseggirinya nze musajja wankubira essimu ng'olina omulambo gw'omwana mu moto nakubuuza omulambo gw'omwana mu moto kumutwala nti ono omusajja yanyono seeka yanyono waliwo seeko n'agenda agaba ssente yazaala mukazi omwana afa nga tebalina gye bamutwala omukazi gwayambako okuziika omwana waliwo seeka ono simanyi seeka agenda agaba yabeeranga mu comedy night simanyi comedy night simanyi yeseeka bikoze ebita simanyi yeseeka n'oyo omufere omubbi oyo omukazi wamuzaalamu Sseggirinya wankubira essimu ng'olina omulambo gw'omwana gw'otamanyi naye nga simanyi yeseeka ani oyo agaanye okuza ng'okutta omulambo mugusibye mu gundi naye nga muvu negamba genda live nenkuwa art n'ogenda live n'omulambo ng'ogutadde yamaziika omwana oyo nga tomumanyi nako simanyi yeseeka kayi simanyi yeseeka ani simanyi yeseeka wumalo yeseeka wumalo ne wankubira essimu nga tuli ffenna Sseggirinya bekugamba obimanyi nenkuwa art negamba omwana oyo omulaba nze nti emirambo nze n'omulambo nzoza n'oba muntu wange siraba mirambo kubanze manyi mirambo agiteekamu pamba siringizaayo nze siraba muntu mu coffin nakoma okulaba mu mirambo egyo mu coffin ku kitange siringiza mulambo mu coffin nze ntiira ddala emirambo ne wandaga omwana oyo ng'omwana alabikira ddala bubi negamba yera sita mwana storage nongamba kana akafudde negookaleze mwana oli mu kuyamba bino byozze okola lasita bikutadde mu parliament kuyamba abafiiriddwa tebalina babayiganya emirambo n'ogivuga n'ogisitula n'obaziikirako abakazi abatalina kugenda mu ddwaliro lasita wakwata unotuka kino kisaddaaka abakazi badde bagenda bagezi ne baziika ng'omukazi waba ali muto mbuto lasita waliwo alaba kati byozze okola agenda bikookinga politics kati wakukoppa kati waliwo agenda okukuba naye ogenda kujja ate agenda gikuba agiyiseewo bubi nnyo. Did you know Lumbi yabuduka Lumbi yakubere namba ze sikubangako but because he's doing something good I never ebintu byakola propaganda bye bibozi bigula kyo byaba binyumiro yajja natula mutuzwe mba but he's doing something for the right cause waliwo gwa ku coaching waliwo wajja kino kikugamba waliwo wajja manyi fe tubadde we myaka kwete nga tukyali Sseggirinya waliwo kati alaba mistake zogenda okukola kati yebulani nze ndagera kujja ku parliament naye kuli bali bagoba yesulesule aleeta obubizi yekolekola obuntu internet eno mu myaka egi agenda kikolera myaka egi abalewo okuddako agenda mu parliament ajja kuyingira ozunga nnyo nasita bajja nakukuwa obutwa tiriira Sseggirinya ze mukubye ne ku simu atagikuwa kamukubire obuli the same people yandirayo ne ku sente Sseggirinya yakoma okumpa sente milioni emu yagiwa na jjajja wange transactions azo nzirina recent one bambi yampeera yakakadde kunneebaza mweta ku internet nangamba oba wangudde batawangudde he gave me million Sseggirinya wampa 1 million I remember era ne ngamba zetingasa but it however ina kukyeyanga ku jjajja wange n'ogimuwa yayemera Sseggirinya nyero mumulonya muno n'atakwata ebitiibwa bikyusa abantu naye abo ffe tubakuba Sseggirinya abo Sseggirinya abo kamukunonyeze wano omuwulire Sseggirinya banoonya batya contact iPhone anti yana bino lichi yabinteeka mu bino ono si ye Sseggirinya mpozi nga yakyusizza yiyo eyita maizi obutagikwata ebitiibwa yabyambala yakibuuka ssebo MP yakyuka n'emmotoka mbuya yagiyeeyo Sseggirinya yiyo Sseggirinya takyakwatira ddala beebano naye abantu nga bano oba wamuko ku time naye tereza naye nga yiyo Sseggirinya kati ali wa mbuga bali akakyala which is okay naye atambulire mu layini I'm his biggest fan yava ku WhatsApp
ali bize segirinya waffe naye nze mubuulidde kankubire ne ku Musiriki banga bagala kumukyusa waliwo yaŋŋambye muganda we Musiriki bagala kumukyusa licha lyangu nekitinze n'akaana akawala wano akato licha lyanjagaza kiba lyambeka Musiriki sure Musiriki bannaye kamberekereze wanokubamu ekikebe saino byanabirako lero live simanyi mwana lero wevunye kadde okubaweereza ebadde vidiyo yakasa mmeme kasooka emberekereze mulofuna ku kyokulya mwana naye nga omusajja oli yabadde ankuddemu obuntu yansesezza mbagala nnyo baganda bange leero nja kubirako kewaalo ekyoba nja kubirako kewaalo eki nja kumuleetako okutupe ku kibuuzi nudde okyalako kuliyo life eyo nja kubiirayo andamaddako baganda bange wenna gye muli yes byebyo